n'okwata ssente kuba tuyagala swaza bawe mugenzi out n'okwata ssente n'omugwi kati gwa katibwako obukazi werekeddemu ki n'okwatamu wallet yo nga mugenzi out osobola okikola once in a while because waba akuteekamu naye nga gwe boss mama bane bakazi mmwe mwetiobodde Buganda ne Bunyoro. Era kati by the way saga ya Maggie eyo tugenda girabako wano bakazi bangi bafe bwe batyo because bafudde depression by the way Anna gwalo story jo like gyokola ng'oyo yagala nakaba ne story ya Maggie buli saawa nti abasajja neyongera okutya abasajja si bannaffe si mikwano gyaffe tebatwagala. Mbaniriza nnyo ku YouTube channel yaffe Life Experience Uganda amanya ne dobozi nza Asha nava na masovu mwasibye mutya basabo ne banyabo kansubire nti mulu bulungi nnyo nnyini ddala ate ng'olunaku lwaleero nga mundaba naggusedda ng'okubaweereza nsinzira no ku Silverback ekifo kiri ku Saamalodi gweno munange eyeetaaze ebyokulya n'ebyokunywa yitawoko ate baŋŋambye bafumba ne ku mikolo gweno munange eyeetaaze okufumbira ku mikolo jangu buzi oba booking bafumba kamera akawoomu olunaku olwokuna babeera ne pizza buy one get one ate olunaku olwamande babeera ne pizza buy one get one munange beeyunire ate nga nkujjukiza g'omuwala ayagala okushininga ayagala okulabika obulungi agenda n'omulembe guno onoonyako Mavini Tattoo wali eri mu town Premier Mall akuba akasiga akagenda okumalayo emyaka n'ebisiibo akange nno kakamala owona mukwano ngenda kuba nti nganti bulala thank you Mavini Tattoo awo mu town kutumiddeko nnyo my brother banange kakeya kali waliyo nakuvaako nakuddako kakeya era mulinde kawole baneze simanyi n'aba nkyafugika era my sweetheart tobyagala nkimanyi ne ojja bigumira omukazi ono gwe wafuna aganye ebintu ebirungi ate ng'olunaku lwaleero tugenda kubeera mawulire ga nnaku oba is it last week oba this week yes omukyala amanyikiddwa nga Nnaalongo Maggie eyali omukyala wa AK47 Mayanja family eyatuva ku maaso era nga n'ekyo ekiseera kye kimu yatuvudde mu maaso olunaku olwaleero nzizeeko n'emboozi ye gw'omukyala oba omuwala ali yandaba mukimanyi nti mu bulamu bw'ensi nti omuntu ayinza okuba mu bulamu buno nga tafunyeeko ssanyu lya musajja mukimanyi ekyo nga gwe toyagalwangako wabula ng'ogezezzaako okuteekamu infoti yo bakwagala naye nga mukwano tebakwagala ekya Maggie Nnaalongo kituwaaki ekyokuyiga Nnaalongo abadde ne relationships ze z'abadde atambuza nga zifeiringa omugenzi we yafiira sijjukira nnyo nali mu sayizi eyo ekyali eti we yafiira sibijjukira nnyo byaliwo wabula bwe ngenza okutegeerera ennyo oba okutegeera nnyo ebyamawulire ng'ali ku grenade avudde ku grenade afunye omwana w'omwami oyo yamanyikiddwa nga Seguya Rabadaba is it Seguya oba Prince ye Seguya Faizo yes Faizo so Faizo nga kigambibwa mbu ye yamutuusizza mu mbeera eyo okuva mu bulamu bw'ensi naye abasajja mwagala ki bannange guys mbagamba nnyo abasajja tebatwagala bannange bamada abasajja tebatwagala amutaddemu tiketi bamukoleddeko empapula asobola okubeera ebweru Faizo n'ofuna n'amaanyi omukazi oyo ng'afudde n'orikodinga n'oluyimba bannange abakazi kituwa ekyokuyiga abasajja tebatwagala omukazi oyo buli muntu agenda kwebuuza ki ekyasse Nnaalongo Maggie sorry Nnaalongo ekyamuse depression you guys depression yetta nze naliko mu bulamu obwo sinti nali saagalwa wabula omuntu gwe nali mpadde obulamu bwange oba gwe nali mpulira nga nse tolinze ndyawo yankola ekintu like trauma eyo nakati ekyandi mu bwongo
nga mbulamu bw'ensi siri musonyiwa paka kufa kwange. Yali mukwano gwange, yali bestie wange, yali muganda wange, nga bwe tutandika okugeya abantu tuva omukuomu. Bane nga tweyagala, nga twetegeera. Naye olunaku lwe lwandisappointinga, lwe namanya nti abasajja si mikwano gyaffe. Omusajja osula naye mu buliri, nga mukola plans babiri, naye nga ye akulaga ali birala. Nga ye akulaga gwe by'oliko si byaliko, peegi gy'oliko si gyaliko. Abasajja lwaki? Lwaki mutuusa abaana b'abendi awo? Bino mbibagamba nnyo abakazi. Tokeera ku makya n'owasa omusajja n'osuubira mbu gw'owasizza agenda kuba ayagala ggwe wekka. My dear, mwe ate ababawasa ate babendako nnyo. Babendako nnyo. Nnyo. Nze bino ebintu nsiiba mbiraba. Nga gw'oteekamu naye nga gwe bendako. Kuba mbadde manyi omuntu wookeera ku makya n'omuwasa taliddamu kwendako because aba mu ngalo zo gw'oba ofuga. Naye bannanga abasajja tebatwagala. Ndi shocked era ndi munyiikaavu nnyo. Mukazi oyo yafudde n'ekintu ku mutima. Prince, please. Omukazi oyo yafudde n'ekintu ku mutima ekimuluma. N'otuuka okuzza munne Uganda. Munne yakutwala n'otuuka n'okumulopa nti abaana tebali eno gye mubaweereza ssente, bali Uganda. Basajja mmwe mwagala ki? Bakoleddeko ku mpapula. Rabadaba yali yasiraanira e Uganda nga yagwa mu bayimba ali like faded singers nga mwe tubabalira. Abaagwa, abatalina kiddako. Bane mpulira obusungu, mpulira obunyiikaavu, mpulira njagala nakaaba. Basajja mmwe mutwagaza ki? Basajja mmwe mutwagaza ki? Omwana wa munno n'atuuka n'okufa because of that. Kuba gwe bamaze okutuusa gy'olaga. Faizo, weeteeke mu bigere by'oyo omukazi. Mukama Katonda yalyoka n'atukweka n'emitima. Kuba abantu bandyesse, abandi bandyetinganye nga beetema bwetemi. N'olaba nti ono takwagala n'ogamba yes nzikiriza. Imagine, mukazi yalese abaana be, afudde depression, kuzunga na busajja butali mu makulu, obwagwa, yeeyita mwana wa mwami. Mwana wa mwami kinga wali wano toyina kiddako, toyina nazi kutwala Bulaaya. Omwana wa munna afudde because of you. Kiki ky'osuubira? Alese abaana be, emagomba agenda kubeera mirembe ddala. Omuntu nno ng'akyali ku nsi kale, naye omuntu ng'afudde ate aba mubi nnyo. Aba si munno, pozi nga musibye omuzimu gwe. Naye n'ofuna n'amaanyi agagenda mu studio okurikodinga. Bannange ekyo nkibanenyeza. Lumu nakola story wano ey'abakazi okuwasa abasajja. Waliwo eyaŋŋamba njogera true story. You guys, bino ebintu tubiraba, tusiba tubiraba. Nze nava nga nze sobola kikola, sobola wasa musajja. I don't. Lwaki mba mpasa? Bwe ndituuka mu myaka egiwasa simanyi oba ndibikola but sibyagala. Njagala mbeere ng'omukazi neesigalizeeko akatibwa kange ak'obukazi. N'okwata ssente kuba toyagala swaza bbawe mugenzi out. N'okwata ssente n'omugwira kati gwa akatibwa k'obukazi weerekeddemu ki? N'okwatamu waleeti yo nga mugenzi out. Osobola okikola once in a while because waba akuteekamu naye nga gwe boss mama. Bane bakazi mmwe mwetyobodde Buganda ne Bunyoro. Era kati by the way saga ya Magi eyo tugenda girabako wano bakazi bangi bafe bwe batyo because bafudde depression. By the way saagala kwogera abantu manya g'abantu. Tulina n'omukyala ali ku social media wano buli naku awasa buvubuka buto naye omukazi agenda kutukira miguwa gy'abaana. Can you imagine? Owasa otya omuvubuka like mutabanyiwo omweyambulira otya? Oli munene okoma eri weyambulira otya akaana k'ozaala because of oyagala simanyi obuto bwe buzaamu omusaayi. Really? Abasajja tebatwagala. Obuzibu twagaana okufuna abantu like oba nkyogere ntya
nga tunagamba nti kati omulembe guno twagala okuzaala abantu bonna baagala okuzaala njagala funa musajja mugaga njagala funa musajja alina ssente zaala omwana owuwo tonoonya musajja alina ssente abasinze abantu abamu tulemesa obufumbo obw'okubeera mu bintu nga tuli settled twagala bingi banaye mubeereko n'emitima egiri contented bannange waliwo sitole like gyokola ng'owuli oyagala nakaaba naye sitole ya Magi buli ssaawa ntya abasajja neeyongera okutya abasajja si bannaffe si mikwano gyaffe tebatwagala sajja akutta olaba bannange buli omu waali yeesabire naye bakulu bannange abakyawasa abasajja oba abaagala okakasa abasajja nti mulina competition zoteeka mu basajja ssente ebyo ebya Faiza ebyo ebyabaddewo saaga ya Nnaalongo mubirinde kino kidaaladaala ewammwe kijja tetwagala kwogera nnyo mufu naye ekituufu kyogerweko Nnaalongo yafudde depression ya Faizo wuyo yagwa ku muzingiritu gwani gwa grenade aba yakagwa mu mbizi oyo naye naali bamuwasiza smaitanze bannange social media oseka bw'okaaba naye nga banne bagamba ebiwoma bigwa byokya gwe n'omukyala eyendeetaaza okukolako okulabika obulungi n'onyako abanavazipiti webale Makindi okukolako ate nga okuweereza tusinzira no ku Silverback batunda ebyokulya n'ebyokunywa batunda pizza kumanda ebeera buy one get one ate era bafumba ku mikolo gwe n'omunange abeetaazeeko osobola okujja no ku Makindi secondary after Makindi secondary ng'ova e Kampala after amafuta bagayita Nesta ng'ova ku Salama Road osobola okuba ng'ojja waneeno ku Silverback n'obanoonyako ne babeera nga services zaabwe bazikutuusaako ate era bwentyo bwe mbadde sigenda kusukkawo kubanga nina ennaku ku mutima nnumwa nnyo omukyala nga bamukoze ekintu bwe kityo oba ng'ayisiddwa mu mbeera bwetyo tebinyuma naye nga bwe bulamu era busigala butambula mubeere bulungi mweraba